Engero Esoola Esooka. Okwanjula. Engero za Sulemaani mutabani wa Dawudi kabaka wa Isirayiri ziyamba abantu okufuna amagezi n'okuyigirizibwanga okutegeera amakulu g'ebigambo ebikusike. Ziyigiriza amagezi ag'okukolanga eby'amagezi, eby'obutuukirivu, eby'amazima n'eby'obwenkanya. Ziyigiriza abatalina magezi obukabakaba. Ziwa abavubuka okumanya n'okutegeera. Ow'amagezi bw'aziwulira yeyongerenga okuyiga, era omusajja ategeera ayiga okukolanga ebituufu. Okutegeeranga engero n'ebigambo ebigumu, ebigambo eby'abagezigezi n'ebikokko byabwe. Mu kutya Mukama okumanya mwe kusookera, naye abasirusiru banyoma amagezi n'okuyigirizibwanga. Ebigambo bya taata eby'amagezi. Mwana wange, wuliranga okuyigiriza kwa kitaawo, so tova mu ebyo nnyoko by'akugamba, kubanga binakuyambanga okulungiya empisa zo, ng'eky'oku mutwe n'emikufu gy'omu bulago bwe biwoomera ababyambala. Mwana wange, abalina ebibi bwe bakusendasendanga, tokkirizanga. Singa bagamba nti, jangu tugende ffenna, tuteege omuntu, tuzinde mu kyama ataliiko musango, tulumbe awatali nsonga, tubafuukire amagombe, tubamire nga bakyali balamu, basaanewo nga bakyali balamba, ng'abo abakka mu bunnya, tuliraba ebintu byonna eby'omuwendo ennyo, tulijjuza ennyumba zaffe omunyago. Jangu otwegatteko naawe, tunaagabaniranga wamu omunyago. Mwana wange, tokkirizanga kugenda nabo, era tobeesemberezanga, kubanga bagenderera okukola obubi, era tebalwawo kuyiwa musaayi. Otegera bwereere ekitimba ennyonyi gy'otega ng'ekulaba. Naye abantu ng'abo bateega bulamu bwabwe bo, bafiira mu mitego gyabwe bo. Bwe batyo bwe babeera bafuna ebintu nga banyaga, baba besse bokka. Amagezi googerera waggulu mu luguudo, gakoowoolera mu bifo ebigazi, googerera waggulu mu kifo ekikulu eky'okukuŋŋaaniramu, awayingirirwa mu kibuga, we googerera ebigambo byago. Mmwe abatalina magezi, mulituusawo okwagalanga obutaba na magezi, n'abanyooma okusanyukiranga okunyooma, n'abasirusiru okukyawanga okumanya. Mukyuke olw'okunenya kwange, n'abamanyisa ekindi ku mwoyo, n'abamanyisa ebigambo byange. Kubanga mbayise ne mugaana okuwulira, ng'oludda omukono gwange so tewali muntu assizaayo mwoyo, temufuddeeyo ku kubuulira kwange kwonna, so temwagadde mbanenye n'akatono, era nange ndisekera ku lunaku kwe mulirabira ennaku, ndikudaala entiisa yammwe bw'erituuka. Entiisa bw'eribajjira ng'omuyaga, akabi ne kabeetooloola ng'embuyaga ey'akazimu, okweraliikirira n'obubalagaze bwe biribajjira. Kale bwe balimpanjagira nange siribaddamu, balinnoonya nnyo naye tebalindaba, kubanga baakyawanga okumanya era tebaalondawo kutya Mukama. Tebaayagalanga kubuulira kwange n'akatono, baanyoomanga okunenya kwange kwonna. Kyebaliva balya ku bibala eby'ekkubo lyabwe bo, ne bakkuta enkwe zaabwe bo. Kubanga okudda ennyuma okw'abatalina magezi kulibatta, obutafaayo obw'abasiru bulibazikiriza. Naye buli anaawuliranga bye ŋŋamba anaabeeranga mirembe, era anaatereeranga nga tewali kutya kabi.